mandu soko chali ya bafuka wa mulemba mwente kubiri ziri abiri mulumu gwa kubiri bila abiri mwesatu anze James Ntambi kula kujukiza banafa Stanbic Bank. Stanbic Bank ikuletede umu laka stress salali loni loni eno egena kuyambako kusasule bisale byabana byo ku masomero, egena kuyambako kudukanya wakao, egena kuyamba mu bintu bingi nyo stress ojione ate mwatu nyangu nyo bagena kula sendi baka kumilioni za Uganda biri mwatano loni eno jisasule mu banga ya mezi chinana mwenanga toina stress yona bagenda kuenda kunsavu mutani za payment holiday ate tegena kubako arrangement fees zona kati agalo kumanya ebisinga huko bisimu etali ya kusasulirwa eri note 8 note note 25 note 25 note amateka nuko kulizo bigobererwa juki la Stanbic Bank Rwanda Bank kule ya Uganda atenga ne sendi zimuteka zikumiwe kitongole cha Deposit Protection Fund of Uganda jeta ndile nyo Stanbic Bank abutele vobulamu abubenga butambula bulungi nyo chikopa cha Uganda Cup cha komekerezedwa round ya 32 onako rwajo era twagenza okumaliriza nga timu yabana faba kanso ewandude timu yakataka kugoloza desa kuzira basambi kwa bade Alan Okero Kankonde uyo mukongo ne Rogers Matu balenza bebate bile timu yabana faba kanso gole 3 anechibanga besoze timu 10 no mukaga kanso chikoba chine chine minuti jiringa 10 basemba chiwangula 218 baba dete mahadda mukoko chiwangula ko na yenga kumurudi guno bayine subi kubanga besoze da round ya 10 no mukaga azimu ku timu zeza isewe da muri timu zinga kitala wa Kisojans Bright Stars Vipers Mbarara City Bunyaruguru Chinda Boys Bull FC bebachirina then walu ne Kisugu United Ondo Paraka Express Ndejo University Ajuma Town Council Calvary Police ne timu ya banafa bake CCA tulinze de tulibagenda kwa tabululu era tujja kuwa bulira ne biranga bune betambudde ku round ya 10 no mukaga ngabo jjo kuba ate banabudu nabo banabudu nabo nga betekera tekera final yo mupira gwa masaza Pokino na abayima ba timu okuli Honorable Katabazi Francis ne Honorable Kasoro babayise bayisa abagenyi wali mu Mapolif Hotel enakuzo mwezi nga abiri munya ku mukoro ogwo kusonda sente wajja kwa yogula cards walo cards eze mitwale 5 wali eze mitwale 10 ku bantu ababiri na ye mitwale amakumi abiri ku bantu abana omugenyo mkulu agena kwera leader of opposition Honorable Mathias Mpuga mwitidwa mujye mubereyo tickets mujya kuzisanga ku bifonga second offices ku Tutalo Masaka ne kubuluchi of course bazirina nenga tiketi ezo za kuyamba ko bente katiko ya kuyamba ku timu ya Buddu kulabanga eita bulungi mupira ogwa kamalirizo then ate abe Kampala ente katekere sosi yabanda Masaka kakati ate abe Kampala date ya 28 omwezi guno mujja kubira ku popo ali mu Rubaga sazi jja kubira 12 za kaungezi 12 chundu za kaungezi awo kadi ziva ku mitwalo 10 mitwalo 2 mitwalo 5 then naka kadeke center abantu abana muje banabuddu enteka tekeno mujiguse musobolo kuyamba ko timu ya mwenge gena mupira ogwa kamalirizo mumbera yemu Afcon empakeza under 20 ezibumbugira mugwangere emisiri nazo zatandise mumanyi manji ne timu ya Fair Hippos net unakula june samba yo mupira guya kubye gwangera Central African Republic goal za debili kwemu abasambi okwabadde Isma Mugurusi oyona samba gwansimbi ali mugwangale Greece eyo then ne John Podemba ali mu timu ya Kesi Sento bebasobodde okuteba gole bbiri kakati tulinze game egenda okuddako ya lwakula ne gwangira Congo Brazzaville bakubye South Sudan balirwana abafe gole za debiri kwemu butuba samba kulokana ntuba wangu labu telefu tujja kuba tumaze okweso gato luza nyola knockout mu mbere eyo nenga game ya Felice Mba yo mu kibinjeri yo ngabiri mukaga tujja kusamba ne gwangira South Sudan abiri mukaga omwezi guno ogwo kubiri mu mbere eyo nalabye timu nga yabadde esamba bulungi naye ngolaba ebulamu bubuzi ono omulenzi gwe batatu alagundi Brakasindo wa timu ya Bright Stars alina speed yo jaineyo kujja kuba opponent yabo olaba nga abakubaawo bintu ate bingi ebyali badde bichuka mu timu eno nenga tebasambye bubijjo era tubasuubiramu ekintu ekyamanyi jukira timu zenye zisembayo obezanya semifinali ziyita wune zigena mu World Cup era ndi kumurundi guli timu yali eyiseewo naye ate World Cup n'atabaayo olwa COVID-19 ne kumurundi guno nga tewali kizibu kyonna tukiriza nti timu esobola okukimakinga batendeke ba coach Jackson Mayanja miya Champions League waliye mipira olwaleero mipira giri ebiri round ya 10 mukaga pool balinde timu ya Madrid timu zino zombi twazira mu finals za Champions League season ya wedde mu kibuga cha Paris in fact timu ya Madrid ne wangu legole mukuzirongeta mu sangu beta Vinicius Junior ku murundi guno Liverpool yeri awaka era of late Liverpool ebadde etandise okukola obulungi wangu de back to back mpira bile jisembeji wangu de Premier League mwala binge kubatimu ya Everton which ya wede kumande
nimulaba ku weekend kuladura Saturday ngakuba timu ya Newcastle. Newcastle timu ya zin run ya mipira 15 nga teruzi nga ina lose muyo kama Premier. Liverpool nejituza ko mpira mulambe goal 2 ku 0. So ejamu game eno ngoko kiririza mkulinga ngo kukomyeo. Atena abasambya bolada abasinga bagenze badaba no bavajiru Van Dijk bani. Timu yabwe ewamu ku kusubinga ejamu game ngene yo lwalero. Botunulira neisa jebeisa mu kibinja. Na yote yalimbya okakubanga bawangule mipira jonna ne bateba goal mukaga ne bakonceding game. Echi Madrid inakwesiba nya ebirizinzo obutajimala. Madrid ekisoke sambye mipira mingi okuvali yavudde Morocco mu chikopa chensi onecha club zinge chiwangude bo yakomya wate sambye mipira emirale bibiri eja league jukira basamane Elche ku weekend basamene Osasuna kakati ate batindizo lugendo okujja ku Anfield olabanga waliwo obukoowu bayina muna basambye abalade ba Byzantines ba Cruz ba Chwameni chifura timu yabwe enafu muko anayenga of course bayina byokuzimbira ko babade ne byafaye birungi ku timu yabana fa Liverpool babadde bajisabola in fact babadde bajija ko clean sheet mipira satu jibasembye okujisanga nga bajichalide atera wono mugatte mu mipira mukaga jibasembye okubakwata etano kujoba genze maso no kujiwangula batinya Madrid so echo baso lokuchizimbirako neti chijjawo kubanti baline ebizibu no buko yikiro musaminga Tony Cruz ko experience ye chiwameni chabwa mu makati bwabanga tebabali no labanga timu eyo dala ebekene deke kintu kinene nyo manyi basobola okuluzinga game eno nebali inda kuchimalira mu Estadio Santiago Bernabeu bobana abanga bachaza mu gwangere Spain ndabe bagwadde refari bamuyita Stefan Kovacs okuba mu gwangere Romania ne miyaka 38 yagenda kugobera mitambo na ntipinga timu ya Liverpool nge solo kavodinga defeat mu game eno kuba eriwaka ate ebadde eja ikiririza mu kubange wangu de mipira eje bidi ejisembye atenga tibadde mipira myangu kwa Everton kwa Manchester Derby no gwa Newcastle United then era ku sawa 5 wali Frankfurt kuchaza timu ya Liverpool era sawa 5 Frankfurt timu tekula bubina dala mu Bundesliga. In fact zili points 5 ezijawula ne table leader Bayern. Kubanga baina points 38 ate yo Bayern ina points zili 43 zili points 5 zokezi bawula so tebakula bubi. Wadenga ate awaka mu kibinja tebeyisiza bulungi. In fact bawangude game emu yokayoka awaka mu kibinja ne badrawinga yemu ne baluzinga yemu. Kati ate Napoli yo kwawe mu group mu babadde basudde game ya Liverpool yo kera jwade baina okusula. Nga bajichalide mu kibuga eche Liverpool. Balu zingando za nigolo zali biri kwe mzali satu emu na ye egisigadde bagenze maso no kujiwa ngule joku awe timu ya Napoli ebadde yisabu unji nyomu ligi bojitunulira kupoint sinkaga mumu endaze ino kunganya mipira jie ya kasamba esudeko musambu zoka bate babuli machi golo kufa kubu fi basambia na Friday ukulaganti bete katika basambia Friday neba umula Saturday ne Sunday ne Monday. So bajya mu game eno ngabali mu mbera nunji nyobuli musambiye tagisa wali vikita osimeka vula shedi ya bona we bali era bo watunulire nsamba yabo labanga bayina age bayina advantage ku timu yaba nafa ba Frankfurt wa dengeri waka era si ja kubera mu kubagenda okwe unyanga bavudde bugirimani nga bavoidinza defeat baso bulo kwangula ne golo nga biri kwemu oba egolo ngemu kubuherere bagwa derifali bamuyita ata Soladias avudde mu gwangale Portugal ne miyaka 23 ejobukuru ayagenda okubira center referee una kuno lwalero amombera yemo West Ham United nayo West Ham jukira West Ham nako zine ekola bubi actually ne kuchimeza bo jitunulire mu cha 18 points 22 mu games 2 mu 3 bakaba kuba games 13 era bayinzo goba David Moyes obudde bonna basobola okumugoba kuba ne game je basembye okusamanga basamane team ya Spurs bajiruzinze 2-0 nechongere okubanyikere eri wansi mu kifeke 18 bo biro 18 butelevu league ne malegwera obo salwa ko boddayo kati besanze nga sizone bakawangula game zitano zo kami pile 3 kisobola kwa David Moyes nagobwa ne waluwa abatende simukadde kana abatunuliddwa abatende singa Bentez Maude si abadeke bungereza ku team zinga Liverpool Everton abatende sa amanya amalalanga Pochettino Thomas Tuchel Frank James Lampard batunuliddwa ne Bentez alabika ali ku mwanjo nyo singa David Moyes abakwatiddwa ku nkona mukadde kano. Then walo teams zisina bakusaininga batende singa Southampton sako team ya Leeds bakwa Leeds ndabye ko intese kanya zitandise zo mutende sigo baita Javiga sio kubega tako Leeds nayo weli si walunje elimu cha 19 mu game za 2 mu 3 eruzi nze games 12 ya drawings ayo musambu wangu deyo nyazo ka atapata no lide Javiga sia Javiga sio na badeke bungereza mu team ya Watford season ya 2018 2019 yaliko nabo na babuliranga agena mu team ya Valencia mukade kana ali jobless yasemu kutende ka team ya Al Sadd taina mulimu mukade kanu nenga ntegede ko tete sekaza zitandise ne timu yabana fabali dizo kulaba nga bamuwo mulimu ogwo butendesi United bagala kuwa musambi Alejandro Garnacho ndagano mpya ya miaka 5 jaine gwako mwako gwa 2009 mvuka mu Argentina
miaka jiri 18 mulaba nga musambia promising mulaba musambia west chubi sio nena basambide games abiri mutano nabatebere goal 3 abadatele kuva katebe nabake ebintu byachusa walona abasambia abalala abatunulido okufuna endagana empyanga badiogo dalot oyakuba namba 2 mu Portugal Rashford ndagano jaine kwako mwako gwa 22 muena nebaloza kuchyo kumuendagana empya kuba echa mazima nakuzino timu ya Manu yajibereddewo mulaba nga musambia ali ku form itagambika nedde heya lakubya de heya ateri ke bizibu deya bagala kumuendagana empya na ye nga ino okusoko kukiriza pekati jukira afuna mitwala 3.75 era goalkeeper singo kufusa solo musalo munene mosiyo na kati Manu ndagano jayagala kumuwe empya ino kukiriza ate okeneza ku sente ezo chayinzo kukiriza obo butakiriza naye tulinze tulabe embera bwene tambula ne bananyini timu ya Liverpool aba Fenway Sports Group jukira bakulembira omusajja bamuita John Henry bagambi Liverpool tetundi bajukira bajigula 211 nga bajija ku musajja kubasajja baba abasajja kwali ko Tom Hicks ne George Gillett bagambi Liverpool tetundibwa bagala sigalenga yabwe nolwekyo abade baloza anti Liverpool bayinza okujitunda abakulu babiganye ebyo Go TV DSTV bakugamba balese channels balese shows empya nya ezigenda kunyumisiza obulamu zosobola okulaba n'abantu bo zosobola okulaba n'onyumirwa zirimu ebigiriza bingi nnyo ate nga tezesitaza baina Urban Life baina show ya Kansime jibatumye Kansime baina Juniors Juniors Dramas Club ya JDC ne babira ne reality drama show jibaita Take Me Back kati chokola kyangu nnyo gwefayo kusasula bisali obase echo gula buguzi dikodo jitekeka amasanyo agugo nagono bengo gasembeza shows nya mpya ku Go TV ne ku DSTV mukuru gwa Palm Magic shows kwezili basajja kabaka awangale.